Gajavu Wadina ayinza okuvewa Joserine nga ayingidde n'ekkomera. Omanyi bagamba nti nampulira zibi. Dina bamugana dda okutambula n'omwana ono kyokka still akyawaliriza atambule naye. Kyokka bw'atambula naye afuna waamuleka ye n'agenda mu laavu n'agenda okusisinkana William. Kakati leero ndabanga ekya Dina kiweddemu. Douglas si ye yayombera omwana, Joserine si ye ayina ennugu olw'okuba Dina ali lubuto. Kakati nno engeri gy'asisinkanyemu omwana we ku kkubo, sisuubira nti wano Dina ayina obwewolerezo. Kyokka ali eno ali mu kutegeeza William nga bw'ayina olubuto era bwe baamugobye era bw'atagenda bbeera waka. Kyokka nga ne William yennyini alaga nti talina solusoni wabula amugamba kugumiikiriza nga bw'amaliriza okuzimba ennyumba. Ekyamazima nti abakyala oba abaana ab'obuwala balimbibwa limbibwa nnyo abasajja. Omusajja anaakulimba mu butuufu ne weemalayo n'okola buli kyayagala ng'osuubira nti singa mu butuufu ekintu kyayagala nkituukiriza asobola okubeera nga nnyamba. Kakati essaawa ya leero nze ndaba nga Dina ayinza n'okufundikira nga bamusibye ng'ali mu kkomera. Ate kimu kyakubiri nti Dina gumusinga ddala bwe baba bakuganya okutambula n'omwana, kiki ekiba kimukutambuza naye? Ate era bw'oba otambudde naye lwaki ebintu ebimu tobyesonyiwa? Kakati Dina akyali mu mbiri gwe yakuba nti yafuna olubuto, tebannategeera nnyini mwana, bakyali mu kubuusabuusa. Joserine akyali n'obusungu ku mutima, alowooza ayinza okuba nga William oba Douglas, kyokka still atambudde n'omwana we n'amuleka ku kkubo. Ddala mu butuufu bw'obeera nga gwe mukama wa Dina oyinza kumukolera ki ku luno? Waliwo omuntu w'ogambira nti nno yeetonze ne mmusonyiwa, naye bw'abanga Dina azzeemu n'akolwa ekikolwa bwe kiti ate era ne bamusisinkana ku bukambwe obwaliwo ku mponinga gye baamuwoninga, ddala bw'obeera nga gwe mukama wa Dina oyinza kumukolera ki? Kyokka nga ne William amusuula muso talina ky'agenda mmuyamba.